Yes, CEO Infotrust ne bbaawe Jebbi n'abaana baabwe munnange baakomyewo okuva ku vacation ke baali bagendako eri South Africa. So munnange we yakomyewo n'aloopa ba social media in-laws ewa Kabaka Mwanga. Mujjukire we baagenda ne bateekayo bu videos bwabwe nga bali ku airport biki munnange. Abantu ba social media in-laws baavaayo nga si basanyufu ne bagamba era Kabaka Mwanga baamututte mu kyalo ewaabwe e Rakai ng'olwedde bamanyi balina ka trip bagenda South Africa mbwera nga tebaagala kubeera nga bagenda naye kyokka wano eno bagamba omwana waabwe yafuuka member wa family kyokka baatutte baana baabwe bokka. Bannange omugambo gwali awo nga gwa maanyi mu comment section. So munnange we yakomyewo yasanze nga ne Kabaka Mwanga yakomawo era munnange n'aloopa ba social media in-laws eri ewa Kabaka Mwanga, naye ye Kabaka Mwanga yagambye takirinaamu buzibu kubanga amanyi ssaawa yonna naye ajja kubanga ennyonyi agirinnya. Ate ne CEO n'ayongerako n'agamba esooka Kabaka Mwanga ssaawa zino eno talina passport. So baali baagala bagende naye yali agenda kukozesa ky'okuyita ku kisaawe nga talina passport. Ye munnange CEO bw'atyo bwe yavuddeyo n'abaloopa mmwe mwenna ba social media in-laws abaavaayo ne bamuyisaamu awo eggaali imbuno teyatwala Kabaka Mwanga e South Africa. Naye still abantu abamu comment section era baavuddeyo ne bagamba kituufu lwaki we mwakomyewo we muti ne Kabaka Mwanga naye n'akomawo, ekitegeeza mu kyalo mwamutwalayo olw'ekigendererwa nga temwagala mutwala. So still abantu abamu bo baagaanye okumatira era baasigadde boogera bye baayogera mu kusooka. Naye ngako ka video kaakano kambeere nga nkabalekerako watanaba subscribinga mukwano subscribinga wano eno ku Marank News, liking eno video, sharinga, commenting, teekako notification bell ako akadde bwe nteekayo video obeere nga tozisubwa. Ba returning subscribers baagala nnyo akeesoso kye mukola kya kabi nnyo baddiya era mbasaba temujjango okwo bamikwano. So baddiya video eno kambeere nga ngibalekerako naye nga mubeere bulungi, mweraba. Nsebo omanye ebivume bwonvumizza ku social media busakutwala South Africa wabaddewo wano tolina na passport naye twakugamba tugenda kutwalayo. Happy New Year maisa bazadde balayise otya? Ndowooza wanyumiddwa. Banaye vibe eri wano Marjorie jangu wano nange mbadde ndudde obalabako mbadde mamisinga. Marjorie my baby business twagikugulekera owagikwasaganya bakasema balina bwoti mutaani teri yenyeenya. That's my baby business tugenda nga zibaleka tugende tuliyenga ssente zaffe ffe tukaddiye mwe mukyali bato. Waliwo oyagala okunyimbira oluyimba jangu wano todduka sewa mulefe don't run wangambye aga kunyimbira luyimba jangu wano. Tandika sina budde of Jesus because he is good. Because he is good. Mananga, we missed you, but home is fun. You guys, we missed you.